tujja kuzimba Pentagon tugenda kujizimba nete tujizimbira kubiragiro byambwa era te tugenda kujizimba kubanga tuwereze embwa byezaagala. Do you understand? So bobo no kula kula na bako byogamba biddema bega embwa ze byogera biddema bega tujja kuzimba Pentagon tugenda kujizimba nete tujizimbira kubiragiro byambwa era te tugenda kujizimba kubanga tuwereze embwa byezaagala. Do you understand? So bobo no kula kula na bako byogamba biddema bega embwa ze byogera biddema bega. Anything media.